amatenda amalungi agogerwako mu butuufu ga Allah subhanahu wa ta'ala oyali waggulu. Tumutendereza Allah subhanahu wa ta'ala ne tumusaba kutusonyiwa obubi bw'emyoyo gyaffe n'obubi bw'ebikorwa byaffe. Oyo yenna Allah subhanahu wa ta'ala gw'aba asazeewo aluŋŋame tewali asobola kumubuza, nabwekityo gw'aba asazeewo abule tewali asobola kumuluŋŋamya. Nkakasa mu mutima gwange era njatuza n'olulimi lwange nti tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala, omu yekka atagattibwako kintu kyala kyonna na kimu. Era nkakasa mu mutima gwange nenjatuza n'olulimi lwange nti Muhammadin sallallahu alayhi wasallam muddu wa Allah era mubaka we. Ebigambo by'amazima tebikubagana byebiri mu Qur'ani entukuvu ey'ekitiibwa n'obuluŋŋamu obwannamaddala ze hadith eza Nabbi sallallahu alayhi wasallam entuufu. Ebigambo n'ebikorwa ebisinga okuba ebibi ennyo mu ddiini byebizuule muyo, olw'ensonga nti bibeera bigunje ate nga byabubuze, awamu n'ekyo nga bitwala abantu mu muliro. Mutye Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu bw'okumutya, era temutuukibwangako okufa okuggyako nga muli abasiraamu abannamaddala. Abange mmwe abakkiriza mutye Allah subhanahu wa ta'ala era mwogerenga ebigambo ebituufu. Allah subhanahu wa ta'ala abalongooseze emirimu gyammwe era abasonyiwe ebibi byammwe. Oyo yenna agondera Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aba yeesiimye olw'esiimo lunene. Abange mmwe abantu mutye omulabirizi wammwe Allah oyo eyabatonda nga abajja mu mwoyo ogumu, bw'atyo n'atonda mukyala waago n'azaala Rukusa okuva mu gyombiriri abasajja bangi n'abakyala. Mutye Allah subhanahu wa ta'ala oyo gwe musabirigana ku lulwe Allah kuva dda nga mutunuulizi gye muli. Inna Allaha kaana alaykum raqiba. Waliwo ebintu bingi nnyo ebiyitiŋŋana ku social media nga bisinga nnyo okufubutuka mu bawalimu, nga bakyogera mu mbeera ey'olusaagosaago ne mu mbeera ey'okujereegerera ne mu mbeera ey'okuzannyira mu ddiini, nga abamu bagamba nti nze okuggyako ekirevu fazaali ndi embizzi, nti omuntu alidde embizzi n'omwenge oluusi n'agunywa ate wa bbeeyi, ate okusinga omusiraamu yenna atalya mbizzi atanywa mwenge bw'abanga tasaala. In fact n'abatali basiraamu bagamba nti twabagamba embizzi bagirya, ekikulu okusaala. Gamba kiba kitegeeza nti ate muli bw'abanga asaala nga embizzi alya tewali buzibu. Akati olwo abasiraamu bayogera ekigambo ekyo mu mbeera ey'okubeera nga babalaata, nga waliwo eno mu usul bakiyita at-tarkhis fima harrama Allah, abantu okuteekawo olukusa ate nga olukusa baluteeka ate ku ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kye yaharamusa. Kibi nnyo okuleeta olukusa ate ku bintu ebiri haramu, onowa permission n'oteekawo excuse ku kintu omuntu akikole ate nga ekyo ky'omugamba okukola ate nga Allah yakiharamusa. Ar-rukhsa ash-shar'iyya takunu fil umuri allati abahaha Allah ta'ala fil asl ma'a wujud 'udhr yaqtadi at-taysir wa at-takhfif. Olukusa mu shariya lubeera ku bintu ng'ebyo Allah subhanahu wa ta'ala yabikkiriza mu ntandikwa, naye era ng'olukusa olwo lubeerawo mu mbeera nga mulimu engeri y'okwanguyiriza then n'okukendeeza obuzito omuntu we yandisanze. Amma okugeza nga tugeze omuntu nga musafir, kubanga as-safari mashaqqa, omuntu okugenda mu safari kuba kubonaabona
kwegamba na kutawaana. Kati ekiseera ekyo omusiraamu bwamukkiriza ezandibadde raaka 4 okusaalako 2 n'okubeera ng'asobola okugatta wakati w'essala ya dhuhuri n'essala ya asiri. Naye ate si mu mbeera ya kuzannyirira, abantu bavudde bwayise bagenda nakawa ku mbaga ne batuuka we batuuse mu kkubo ne bagatta wakati wa dhuhuri ne asiri. Ekyo mulimu ate mu mbeera ey'okuzannyira mu ddiini. Naye al umur al muharrama shar'an, ebintu nga Allah yabiharamusa, fala yajuz at-tarkhisu fiha, tekikkirizibwa muntu yenna ate okufunamu olukusa ku byo, wala talaubu biha, wadde okubizannyiramu. Kibi nnyo okuzannyira mu Busiraamu. Kwegamba la yajuz at-tarkhis fima harramahu Allah, ebintu Allah bye yaharamusa tekikkirizibwa ate omuntu okuteekawo akakwesukwesu konna ate okubeera nti okola ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kye yaharamusa. Abantu balina olukwesukwesu olw'okulya embizzi ne batandika embizzi okubeera nti bagisembeza mu bigambo byabwe. Al aslu fi shari'ati al islamiyya, amateeka g'Obusiraamu aga sharia, huwa al imtithal al awamir, okuteeka mu nkola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatulagira okukola, wa nawahihi, ate n'okubeera nga tubeera wala nnyo ku ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye yatuziyiza. La yajuz lil muslimi, tekikkirizibwa eri omusiraamu yenna an yastabdila al ahkam shar'iyya, amateeka ga sharia okubeera nga agakyusakyusa bi ahkami min indihi, ng'ateekawo amateeka nga ye bw'alowooza. Omuntu bw'alya embizzi oluvannyuma n'egenda mu lubuto, n'agenda n'asenya amannyo n'afuna wuzu n'asaala, then esswala ye etuuka. Naye ate omuntu abeera nga afunye wuzu ate ng'empale zikweya, esswala ye nfu. Kati engeri gy'oleeta ate embizzi ate n'okukweyesa biba tebitegeerekeka. Okola tarkhis fima harrama Allah. La yajuzu lil muslimi, tekikkirizibwa eri omusiraamu yenna an yastabdila al ahkam shar'iyya, okubeera nti owaanyisa amateeka ga sharia bi ahkami min indik, nga waliteekawo amateeka agagugwe nga ggwe, nti okusemberera munnabbidia nga ye neibaawo, afadhaali oleeta embizzi n'enkobe n'osula nazo mu nnyumba. Nga mulimu ebintu abantu bye boogera mu mbeera ey'okubeera nti batyoboola n'okukkakkanya n'okwagala okuleeta obusungu eri bannaabwe, naye ate nga bali mu kuzannyira mu ku Busiraamu. At-tarkhisu fi al-muharramat huwa naw'un min at-tala'ub bid-din, abavubuka mulekerawo okuzannyira ku ddiini, wat-tahawun fi, mu mbeera ey'okugizanya okusaagasaaga, wa huwa muharram shar'an, ebyo biri haraamu mu sharia. Wala yajuzu li muslimin an yatasahal fi ahkami llahi ta'ala, si kirungi n'akamu n'akeddagala omuntu amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala okugazannyiramu. Kati kankuwa ekyokulabirako, bw'ogenda mu suratul Baqara aya 173, Baqara 173, Allah subhanahu wa ta'ala atugamba innama harrama alaykumul mayitata, Allah yaharamusa kummwe ebifudde byokka oba ennyamaanfu, waddama, era Allah n'aharamusa eri omusiraamu yenna okubeera nga ali omusaayi oba kaffecce, omuyita kaffecce, wa lahma al khinziiri, era Allah n'aharamusa omuntu okulya ennyama y'embizzi, wama uhilla bihi li ghayrillah, n'ekisolo kyonna ekiba kisaliddwa
nga tekyogeddwako bisimillah oba nga tekisaliddwa ku lwa Allah. Kakati eyo aya eharamusa omuntu yenna okubeera nga alya embizzi n'ennyama yaayo n'ebirala. El-Maida aya eyokusatu. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba hurrimat alaykumul mayitatu, Allah yaharamusa kummwe okulya ekifudde kyokka oba ennyama nkaafu, waddamu n'omusaayi oba kafecce, wa lahmul khinzir n'ennyama y'embizzi. Eyo aya yakubiri. Aya eyokusatu Surat al-An'am aya 145, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu, bagambe gwe Nabbi sallallahu alayhi wa sallam tewali bintu Allah subhanahu wa ta'ala biyassa nga byakulya nga Allah yabiharamusa illa an takuna mayita, okujjako ennyama nkaafu, au dama oba omusaayi masfuha ekafecce yoyo, au lahama al-khinziri oba ennyama y'embizzi. Fa innahu rijsun, kwegamba Allah agamba fa innahu, laba edda ku mbizzi, embizzi nebyo byonna ebiri waggulu, rijsun byenyinyarwa, oluganda olutuufu byenyinyarwa. Kati ebintu ebyo ebyenyinyarwa ate olugera nga biyita mu kamwa k'omusiraamu ate nga bigamba abasiraamu. Suratu Nahl aya 10:15, Nahl 10:15, innama harrama alaykumul mayita, Allah yaharamusa mukummwe ennyama nkaafu, waddamu wa lahma al-khinzir wama uhilla li ghayri llahi bih. Byonna kati weewuunye ezo aya nnya zonna nga ziri mu Qur'an nga Allah haramusa embizzi n'ennyama yaayo n'ebirala, naye omuntu ate najja ate n'akola at-tarkhis ate mu nnyama y'embizzi ate nga Allah yagiharamusa. N'ogamba oba ono waawa, oba ono mwalimu oba yasomera wa? Agamba al aslu fi sharia, ash-sharia al-islamiyya, sharia y'obusiraamu mabniyatun ala qawaidi wa ahkami thabita la tataghayyar. Amateeka g'eddiini y'obusiraamu qawaid, principles tezikyukakyuka ate nga thabita, mateeka thabit la tataghayyar. Wa min ahammiha wujub al-imtithal li awamiri llahi wa nawahihi, okubeera nga tu-implementing ebyo Allah byatugamba okukola ne twewala ate okubeera nga tukola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye yaziyiza. Kyova olabanga Allah subhanahu wa ta'ala atugamba Surat al-Ahzab aya 36, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasulahu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihim. Tekibangawo eri omusiraamu omukkiriza omusajja n'omusiraamu omukkiriza omukyala, Allah bw'abanga asazeewo ekintu kyonna okubeera nga ye ataafunayo excuse ku nsonga emu oba endala, ku ekyo Allah kyaharamusizza. Kati nga ziri aya nnya zetusomye ziharamusa omuntu okulya embizzi, ate oli n'agamba nti afazaali ndya embizzi naye ate nga sijjeeko kirevu. Akati okulya embizzi n'ekirevu bikwataganirawa? Just oba olina lukwesukwesu lwa kulya mbizzi, aya ezigaana kulya mbizzi, akati ate gwe lwaki oleeta olukusa mu kyo? Kwegamba ar-rukhsa ash-shar'iyya, rukhsa mu sharia hiya at-takhfif wa at-taysir fi al-ahkam. Olukusa lujja just kwanguyiriza mu mateeka Allah g'aba aleese, n'okubeera nga ekyo kibeerawo bisababi udhri au mashaqqa, olw'ensonga nti waliwo ekisonyiisibwa oba obuzibu. Waliwo sahaba omu yagamba Nabbi sallallahu alayhi wa sallam, nyina running stomach. Nabbi n'amugamba saala ng'otudde. Olaba kugamba ayina problem, tasobola kuyimirira ate tasobola kugenda ku ruku ate nga ayina dysentery. Nabbi n'amugamba saala ng'otudde.
faman kana minkum marida, omwo mummwe bwe tuba nga tuli mwezi gwa Ramadhaani nga mulwadde, au ala safarin, oba ali ku lugendo mutambuze, fa'iddatu min ayamin ukhra, alye tasiiba, naye atajja kuliwa mu nnaku endala nga Ramadhaani eweddeko aliwe. Kiba kitegeeza nti kati olukusa oluzze ku muntu omulwadde n'omutambuze abadde ateekeddwa okusiiba Ramadhaani, ne bamugamba nti kaakati olw'okuba nti olina udhur ne mashakka siiba olukuka, naye ojja kubeera ng'oliwa. Okugeza nga kasru ssala fi safari, nga bwe tugambye omuntu okubeera nga essala ezibadde ezeeraako ennya n'abeera ng'ajja kusalako bbiri, oba okugatta dhuhuri ne asiri, oba okugatta magharibi ne isha. Wal fitr fi Ramadan al marid, oba omuntu okubeera nga mulwadde mu mwezi ogwa Ramadhaani n'alya, oluvannyuma ng'amaze okuwona n'addamu ate n'asiiba. Ebintu bino bikulu nga nkubekkereza poyinti eyo. Kanjogereko ebintu nga bino. Ekisooka, la yajuz at-tarkhis fi akil khinzir, tekikkirizibwa muntu mu bigambo bye omuwalimu yenna ng'aleeta olukusa eri omuntu yenna okubeera nga alya embizzi, bihujja, nga balina ensonga egamba nti adamu wurud min kabairi dhunub, olw'ensonga nti embizzi ng'embizzi teri mu mazambi kabidwa, tokkoyesa oba n'ekirevu kiri mu bazambi ate amanene. Akati ebyo fiqhi gw'osoma gwe tuba tumwewuunya. Manyi problem eri wano mu Uganda fiqhi yetutawaanya ne usul. Akati la yajuz at-tarkhis fi akli al-khinzir, tetuwa muntu yenna rukusa okulya nnyama ya mbizzi, bihujja, nga twekwasa nga tugamba nti ennyama y'embizzi teriiko punishment nene, tegenda mu mazambi manene. Ate kati gwe n'ekyalo ekigamba nti la yajuz, tekikkirizibwa at-tarkhis, okuwa omuntu olukusa fi shurubi al-khamr, okubeera nti omuwa olukusa okunywa omwenge. Nti omuntu bw'aba nga anywedde omwenge naye n'abeera ng'asadde, then asinga omuntu atagunywa ate nga tasadde. Ate kati lwaki Nabbi atugamba nti al-khamr ummul khaba'ith, omwenge y'ensibuko, ye maama w'amazambi gonna, ye ate anaasaala atya nga mutamiivu? Akati ayaati zonna ezajja okuharamusa omwenge lwaki tozisoma? Wala taqrabu salata wa antum sukaara, just n'okusemberera obusembereza esswala nga oli mutamiivu tekikkirizibwa. Mulimu ebigambo bwalimu bye mwogera nga byewuunyisa. La yajuz, tekikkirizibwa eri muwalimu yenna at-tarkhis fi shurubi al-khamr, abantu okubawa olukusa okunywa omwenge, bihujja, nga muyine endowooza egamba annahu qad yakunu hunaka haja lidhalika, wayinza okubaawo obwetaavu, kubanga olusi bw'onywa omwenge ofa eddagala sibwoliteeka ku gundi liwonya olubuto, kubanga n'omwenge sinimba guteeka mu gundi malagala ma aksara kathiruhu, ekintu bw'okinywanga kingi nga kigenda kubeera nga kikutamiiza, faqaliluhu haram, n'akatono konna n'ettondo erimu bwe liti ku kyo kiba kifuuse haramu. Omwenge haramu. Bwe babeera nga abantu 10 baakolemerwa ku mwenge, ate wati onaagunywa. Bonna okufa kwona alima n'agusogola n'alagirira n'akola atya, bonna Allah bakulimira, ate wataggwa agunywedde. La yajuz, tekikkirizibwa
at-tarkhis fi riba, okuwa omuntu yenna olukusa okubeera nti asobola okukola riba bihujja, nga bwali mubawa ensonga ezigamba nti annahu kad yakunu hunaka haja lil istithmar. Tuyinza okufunamu embeera ey'okubeera nti omuntu atagenda kugaggawala ave mu bwavu ate nga bagenda okumuggyako katono. Farriba muharram, riba eri haramu binasul Qur'ani wa sunna. Ebintu nga Allah yabiharamusa, omwenge Allah yagwaharamusa, riba Allah yamuharamusa, ennyama y'embizi Allah yagiharamusa. Akati tosobola ate kuleeta rukusa kwekyo ekintu Allah kyeyaharamusa. Ekisembayo la yajuzu at-tarkhis fi zina, tosobola bantu kubawa excuse yonna okubeera nti bakola obwenzi bihujja, abantu nga balina ensonga ezigamba annahu kad yakunu hunaka haja. Oyinza okubaawo obwetaavu, ate omusajja omukazi yagenda ajja kulwala, gundi ono ajja kuzimba n'akawago kagaziwe, afune obulwadde obutawona, akole ku zina yeetaase ate aleme kubeera nga afuna obulwadde obunene. Tetusobola kugamba nti zina omuntu afune olukusa ku yo olw'ensonga nti Allah subhanahu wa ta'ala yaharamusa obwenzi. N'olwekyo at-tarkhis fima harrama Allah, olukusa yonna ku kintu kyonna Allah kye yaziyiza, ekyo kino kankyogere olw'okuba nti ono wadde nga yafa naye nze nga bwe ndaba yali mushiriku. Kale omwalimu oli ku social media oyogera ng'ogamba nti seeka gundi wa mushiriku, la hawla wala quwwata illa billah. Naye nga ahadithi ezitugaana okuvuma abafu abaafa mpitirivu, la tasubbu el amwat, tebugezaako okuvuma abaafa, fa innahum kad afdhaw ila ma qaddamu, ebyo bye baakola nga bali kuno ku nsi era bye bagenda kubeera nga basisinkana Allah subhanahu wa ta'ala ku byo. N'olwekyo mulimu embeera bakiyita egamba khawarimul muru'a, mulimu empisa nga ebiraga empisa embi. Kibi nnyo omuntu okubeera nti empisa zo za wansi. Mulimu ebigambo ebintu ebyogerwa, omuntu nayogera ekigambo nti onomulaba nga ekigendererwa kye kukakkanya oli nti abo boroboyi awoyo nekyo ekitabo kyayogedde tekiriiyo, tekigenda nakuba nayo. Naye nga just oli omwalimu ayinza okuba nga sabakahu lisan, ekigambo mu'jam nakiyita mu'dham. Oti n'akasimu ko kalina, oyinza omukubira akasimu n'ogamba waayi ka vidiyo kagambye mu'dham ate nga kiri mu'jam, katereezeemu awo. Naye gwe n'okireeta ku social media mu ngeri y'okubeera nga oyagala kukakkanya na kuvuma na kutyoboola, ekyo kiba kiraga mpisa mbi. Kwegamba khawarimul muru'a tezandibadde mu bawalimu. Kwegamba kibaga al-muhafadhatun ala rujuliyati al-muslimi wa dinihi wa hayatihi, omuntu okukuuma dignity, omuntu olina okukuuma dignity yo n'ekitiibwa kyo. Kwegamba bakiyita al-iffa, olina ensa, enfa al-qanaa, olina ensa, al-iffa. Mulimu ebintu ebimuga nti ekyo sijja kukikola. Kyova olaba nti bingi nnyo ebyogerwa ku social media era nga bwalimu ng'omulaba akoze ensobi n'osirika n'ogamba nti ekyo osanga nakitegeera, osanga banne banakimugamba. Naye ate oluusi tubiddamu naye nga si ffe tubyogedde, oluvannyuma n'ogamba gwatambula naye omwalimu omugambe awo atereezeewo, n'eyo hadithi gy'asomye si ntuufu,
oba hadith agyesembeseza mu mbeera si nnungi oba mu mbeera etali ya buvunaanyizibwa. N'olwekyo kambaweeyo ebintu bino nga 6 we tuyinza okubeera nti tusobola okubeera nti tulongoosa mu byo nga si bwewali bubukka nga biri mu society, omuntu okubeera nga oba n'ensa mu bintu mu mpisa ne mu nneeyisa nga bwe tugambye muno nti ng'olina al-iffa al-insaf min diinika wasumuwi fi akhlaqika, ogamba nga olina dignity, olina ensa. Ekisooka okugeza an yatahaddatha al-insaan ala ahli al-fadl wal-ilm. Kibi nnyo omuntu okubeera nga osobola okwogera n'okukakkanya n'okutyoboola banno, naye nga omuntu gw'otyoboola n'omuntu gw'ovuma nga mu field omwo nga akusooseemu ng'abaddemu ebbanga ddene. Kitya nnyo okubagamba nti ffe twatandika okusoma naye nga bamaseeka mu Uganda mwe bali nga baafuna dda PhD. In fact mulimu n'abalala be twasoma nabo nga balina PhD ate ku martaba era esharafu al-ula, naye nga nabo bwe bali, naye nga teboogera, naye nga tekitegeeza muno nti tebasobola kwogera ebyo abantu bye boogera. Naye n'olaba ate ng'omuntu ng'azze ng'amuwalampa ng'amuvvoola agamba oyo ali biki, oyo ali biki. Kibi nnyo ekyo. Lwaki nkyogera? Obutambi buyitiŋŋana ng'abantu bavuma bamaseeka ate nga bamaseeka bye bavuma ate nga balina ettaffaali ddene lye basiiza ku Busiraamu, naye nga kidda ku ki? Togamba naye oyo yakulira wa, naye oyo ani amuzaala, naye oyo yasomera wa. Kibi nnyo omuntu an yatahaddatha al-insaan ala ahli al-fadli wal-ilm. Kibi nnyo omuntu okwogera ku bantu abawalimu n'oyogera ku bantu abakusinga ku irimu, wal mashhuudu lahum bil khayr, n'abantu ne bagamba nti omuntu oyo muntu mulamu, omuntu oyo mukkakkamu, omuntu oyo munnaddiini. Tugeze nti oba ambasada nabadde ku TV nga ambasada ow'e Bungereza naye nga asazeewo okukyalira omulangira Kasimu Nakibinge n'amutwala ewuwe, nebiraba ku TV, n'amutwala ewuwe, n'amutwala ne ku muzikiti n'amulambuza n'akasozi Kibuli, n'amulaga Obusiraamu nga bwe butambula, n'amulaga n'eddwaliro. Nagenze okulaba nga ambasada nga she feels at home, nga emulaba yenna nga musanyufu, nga badde takimanyi nti n'Abasiraamu balina development ng'ezo, naye nga ogwayogera naye ng'ayambadde ekkanzu then ng'ayambadde enkoofiira ng'ataddeko n'ejjubba. Akati oyo tebamuvuma, naye osanga omuwalimu nga n'emyaka mito ogenda okulaba ate nga avumye ate omuntu ne ambasada nga amala kukola appointment okumulaba. Ekyo kiri mu ddiini yaffe Obusiraamu kyewuunyisa. Kibi nnyo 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 nnyo. Even if kabeere muwalimu munno naye nga yakusooka okusoma ebitabo, ayinza okuba nga ayina kyaseeredde nga bwe nkugambye ekigambo mu'dham n'akigamba mu'jam, oba ekigambo mu'jam n'akiyita mu'dham limujarrad annahum irtakabu saghiira min as-saghaa'ir, oba ayina mistake gy'akoze oba ayinayo zambi ettonotono ly'akoze, kubanga teriyo muntu mutuukirivu. Oluvannyuma oli n'akwata akazindaalo nasanze Seeka gundi ali bw'ati ne bw'ati ne bw'ati. Amangu ago Nabbi sallallahu yali ali mu khutuba, ng'ali ku khutuba ya Juma abuulirira, omusajja n'ayingira mu muzikiti n'atuula awulirize khutuba. Naye Nabbi yali mugezi ate nga mulungi ate nga wampisa. Kyava agamba omusajja ono atudde n'amugamba nti mbadde nkubuuza musajja ggwe, ahal abaffe sallaita rak'atayn tahiyat al-masjid,
bw'ozze mu muzikiti osaddeyo raka 2 nga tahiyatul masjid, namugamba anedda sisadde kata nti ono bw'azze mu muzikiti tasadde tahiyatul masjid. Kyava amugamba kum, emirira, fasalli rak'atayn, osaleyo raka 2 tahiyatul masjid, nga kyekiramuso ky'omuzikiti. Omusajja n'asituka n'asaala. Bwe yasituka n'abaala abaaliwo abaana basituka nga 10. Ekitegeeza nabo baali tebasadde, nabo baali tebakimanyi, naye ate nga baali basahaba. Kyenjagadde mukyo mweyo hadithi mwekyo ekyafaayo, Nabbi sallama yamala kutegeera ekyo ali mu nsobi, ayinza okuba nga abadde muzikiti yazze dda oba n'afuna ekifo mu maaso nayagala atuulewo. Osobola okulaba seeka nga ali mu mmotoka naye nga mulimu omukyala. Ayinza okuba nga omukyala atudde mu mmotoka agenda kwoza ngoye ze mu maka oba kulongoosa nnyumba ye. Ayinza okuba omukyala oyo musawo ng'agenda kujjanjaba mukyala we oba baana be. Ayinza okuba nga omukyala oyo agenda kusomesa baana be. Ayinza okuba omukyala oyo mukozi. Ayinza okuba omukyala oyo mwannyina. Ayinza okuba omukyala oyo munnabyabufuzi oba muki oba wa poliisi n'ebirala. Kati kyandibadde kirungi n'oyimiriza seeka oyo avuga emmotoka nga mulimu omukyala, then n'omubuuza, seeka njagala kubuuza, omukyala oyo gw'oli naye omuyita otya? Ayinza okugamba ono mukyala wange, ayinza okugamba mukozi wa waka, ayinza okugamba nti amutwala ku kisaawe nze nange nvuga bodaboda gundi uba n'ebirala. Kati oluvannyuma kijja kwanguyira okubeera nti ojja genda ku kituuti nakugamba nti obusiraamu buweddewo, nasanze seeka nga ayina omukyala mu mmotoka. Ekyo nno kikulu. Waliwo hadithi eri mu Sunani Abi Daawuda 4375, 4375 ne Musnad Imaamu Ahmad 25474. Hadithi ya Aisha قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabbi sallam yagamba aqilu dhawil ahiyati atharatihim, obusobusobu obuba bugenze ku bantu ab'ebitiibwa n'abalina dignity, mugezeko engeri gye mubikkiriramu obutonotono obuyitidde, illa al-hudud, okujjako ng'ekikoleddwa nga kyetaagisa oyo akikoze okubeera nga bamutemako omukono oba bamussaako haddi. Naye ekintu kyonna ky'olabye nga kitonotono osobola oyinza okuba nga atakirabye, kigambo ekyo kikulu. Ekintu ky'olabanga nga kiyinza okubeera nga kijja kuleeta obuzibu eri society ne umma, n'okukakkanya oyo aba akyogedde oba aba akikoze. Nabbi sallallahu agamba nti osobola okukireka okujjako nga kyetaagisa omuntu okubeera nga bamutemako kiki oba omukono oba nga Nabbi sallallahu Maizi nga azze nga amugamba nti nayenze. Kisa eyo mpanvu naye mu bufunze bwayo Maizi bw'amala okwenda ku mukyala, oluvannyuma n'agenda ewa Abubakari n'amugamba nyina problem naye njagala kukugamba nga tuli ffenna. N'amugamba ogamba ki Maizi? N'agamba nti nayenze. N'agamba tobyogera, ekigambo ekyoyogera kigenda kukuleetera ebizibu, ate olina famire n'abaana. Genda okola ettawuba, tokigambako omuntu mulala yenna. Ate ofunye chance n'okigamba nze ngenda kusirika, naawe sirika, kola ttawuba. Ebyo Abubakari yabyogera naye ng'amugamba akoze ekigambo kinene. Ekyo nno kikulu. Maizi n'asirika okumala nga kumpi wiiki nnamba, ewiiki neggwako nga tateredde, n'agenda ewa Umaru. N'amugamba ne kyenkugamba naga ne ggwe nkulaba tuli sitede ennaku zino, problem ki? N'agamba nayenze.
n'agamba tebabyogera, toddamu kukyogera nawadde okukigamba omuntu omulala yenna. N'agamba nakigambyeko Abubakari, n'agamba Abubakari yagambye eki? N'agamba toyogera. N'agamba Abubakari mulungi, toddamu kukyogerako, sirika, genda okola tawuba. Ne nabbi tomugamba. Eri agenda Umaru n'amuyita n'amugamba ebizibu nabbi byalina bingi, mwe mwennyini mwe muyina okugenda mu jihad, ate kati onoba ogenzeyo ate agenda kutta, ne famire yo gireke, teri agenda kuyamba, era ffe tugenda ate okukwata abaana abo bafuuke bamulekwa, ne bakyalo bafuuke bannamwandu, sirika. Naye nga Obusiraamu babutegeera nti omuntu ayenze balina okumusaako haddi arrajim, mukuba mayinja mpaka kufa, kubanga mwenzi ate mufumbo. Oluvannyuma n'abeera awo, omusajja omu omwerabidde erinnya, yali yakasiramuka, n'addamu n'amugamba Maiz nti munnange nayenze, n'agamba kangende wa nabbi nkuwaabire. N'agamba kangende wa nabbi, ye wayenze kwani? Kati Maiz kyava agamba nkitegedde Abubakari kyabadde aŋŋamba ne Umaru, kubanga bwe nagambye Abubakari nti nyenze, Abubakari teyambuuzizza wayenze kwani, era nange saamubuulidde ani gwe nayenzeeko. Ne ŋŋamba ne Umaru ne mugamba nayenze, naye ne Umaru teyambuuza nti wayenze kwani. Naye ate gwe bwe nkugambye ombuuziza ne gwe nayenzeeko, naga kati nkitegedde, kati nange sisobola kwogera oyo gwe nayenzeeko. Nagamba togenda wa nabbi kundoopa kanneetwale. Maiz n'agenda ewa nabbi, nabbi n'amugamba abika junuun, oliko eddalu ku mutwe, olaba satir. Lwaki nabbi ayogera ahadithi nnyingi ezigamba muno nti waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, omuntu abikkirira musiraamu munne ne Allah agenda kumubikkirira kuno ku dunya ne akhira. Akubikkirira ku ki? Kitegeeza ku mazambi n'obukendeevu bwo. Oluvannyuma nabbi n'amugamba nti nva mu maaso, n'addamu n'amulumba ogwokubiri n'ogwokusatu. Nabbi n'atuma Anasi n'abaala, mugende mulabe mubuuze abantu boono Maiz agudde eddalu kiki, kubanga ebyo tebyogerwa, yandibadde akola tawuba n'ebirala, lwaki azze ewange? N'agamba ali soba, si muguwa ddalu, lwakuba nti wiikisi 3 zino zonna bamulaba alabika ekyo kyakugamba ekyo kimutawaanya. Maiz n'agamba njagala kuntukuza. Nabbi kyava agamba mumutwale mubeere nga musima ekinnya, mumukuba amayinja mpaka kufa. Oluvannyuma ne batisima ekinnya ne bamukuba, byogera mu bufunzi, n'afa. Nabbi n'agamba n'atuyambako ku baana ba Maiz bano bamulekwa, nga teri agamba nti nze mutwala. Ne riwaaya zigamba abaana abo Abubakari ye yatwala ne Umaru ye yatwala. Naye nabbi oluvannyuma nga nabbi sallallahu addayo, olwakuba nti erinnya ligenze, ne omusajja oli eyajja okuloopa ono Maiz, nabbi yamugamba kale senga wamugambye ebigambo Abubakari bye yamugambye ne Umaru bye yamugambye, tetwandibadde nga tumutta, ne gw'oviiriddeko omusajja ono okubeera nga attibwa. Ebigambo bya nabbi bikulu. N'olwekyo si kirungi omuntu alina empisa okubeera nti oyogera ku buli muntu n'esseeka. Mwogera ku bamaseeka baffe nga bye baatusomesa, naye ne mulaga nti noga nti seeka gundi mushiriku era yafa nga mushiriku, era oyo tebamusomaako, era munabbitya, era wa muliro. Biki byeyogera? Noga bonna bonna abali mu ddwa y'omufu, abo bonna bonna banyegenyege, abo bonna ba muliro. Agenze mu maaniyo omupiira mu kibanda asinga. Biki byeyogera? Kiba kitegeeza nti n'empisa si nnungi. Ekiraga empisa embi an yatahaddatha al insan, omuntu okutandika okwogera ala ahli al-fadl, ku bantu abalungi, ku bantu ab'ebitiibwa, wal ilm, n'abantu abamusinga okutegeera Obusiraamu n'okubumanya, wal mashhudu lahum bil khair, n'abantu be bagamba nti gundi muntu mulamu, gundi talina zero,
gundi talina maali ya Busiraamu jabbye, gundi aliwo okulwanira emaali y'Obusiraamu, ate oli najja n'abeera nga amuvuma limujarrad annahum irtakabu saghiira min as-saghaa'ir. Olaba oli asituka nga mulangira n'agezaako okusoma aya, oluvannyuma ayinza okugisoma obubi n'addamu aya gy'asoma obubi n'agitereeza. Aya agisomye bubi, yennyini n'agitereeza nga teri amugambye nti eyo nsobi, n'agivunula n'agivuna mu tafsiri nga ntuufu, ate era omuwalimu n'afulumayo akatambi ng'avuma ate oli eyasomye aya n'agitereeza, n'avumiramu n'abo ababaddewo mu ddalasa ng'oli abasomesa. Kibi nnyo. Wal hadithu baqiya, katuwummulemu tukomewo. Yagoogerwako mu butuufu ga Allah subhanahu wa ta'ala, okusaasira n'emirembe bireewo ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuli ku khawarimul muru'a. Mulimu ebintu ebimu nga bikkakkanya okwegamba ekitiibwa kyo n'empisa zo. Okubeera nti n'omuntu yasta'thir الرجل بالطعام ويأكل أكثر من إخوانه إذا كان الطعام مشتركا. Mu bintu ebimu bye tulaba ku mikolo, omuntu okubeera nga emmere eteereddwawo nga y'abantu bonna, abantu ne bagigwamu, oba omuntu okubeera nga ayagala okulya emmere yekka, ogamba alye akkute, banne baalidde nabo ku lusaniya bonna babeere nga tebafuna kyakulya. In fact kyova olaba nga basahaba ba nabbi sallallahu alayhi wa sallam ebiboogerwako bingi. Bw'ogenda mu surat al-Hashr aya ey'omwenda, Allah subhanahu wa ta'ala yali ayogera ku basahaba, yagamba ab'e Madiina, yagamba nti walladhiina tabawwa'u ad-daara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim. Abantu b'e Madiina baayagalanga nnyo abantu abavudde e Makka, abo abaafuuse ba refugees, ne baleka ennyumba zaabwe, ne baleka ebibanja byabwe, ne baleka abaana baabwe, ne baleka bakyala baabwe, ne baleka emmaali zaabwe, ne bajja eri e Madiina ng'ekibaleese Busiraamu. Allahu musta'an. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Tetuyinza okudda mu tafsiri obudde ne bugendera awo, naye ng'ekikulu mu byonna omuntu olina okubeera ng'olina ithar eri abantu b'olya nabo. Abantu bagwa mu mmere, baleeta emmere y'olusaniya lw'omuceere, abantu bambadde makanzu, bambadde enkoofiira, naye olusaniya lugenda okutuuka wansi ku ttaka nga lukalu, naye ng'abantu olusaniya batulidde mu bbanga. Naye basahaba ba nabbi bwe baali bo, wayuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim khasaasa, beerekerezanga emmere, beerekerezanga ebyambalo, beerekerezanga buli kintu kyonna, newankubadde nga baali balina obwetaavu ku kyo. Naye Allah akomekereza ng'agamba waman yuuqa shuha nafsihi, omuntu Allah gw'aba aggye omulugube, omululu, faulaika humul muflihun, abo babeera balongoofu. Kwegamba tolina mulugube, buli kintu okyagala, buli kino okyagala, kino yakitunda, nakino yakigundi, kino yakitwala, kwegamba waman yuuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Al ithar, okwerekereza, nogamba ekitwale min sifaati al-mu'minin, eyo bitendo by'abakkiriza as-sadiqiina, abantu balamu ate abakakkamu, ab'amazima. Oyadillu ala karami nafsi wassakha,
al-ithar kiraga omuntu okubeera nti omutima gwo mugazi, ate omutima gwo gwa kisa, ate oli mugazi, omutima si mufunda. Ensonga lwaki Nabbi sallama yayogera mu hadithi yagamba nti ta'amul ithnaini kafi thalathati, emmere ey'abantu ababiri emala abasatu, wa ta'amu thalatha, ate emmere y'abantu abasatu kafi al-arba, emala abantu bana. Kigambo kya magezi ga nsusso. Emmere y'ababiri emala abasatu, n'emmere y'abasatu emala abana, n'emmere y'abana emala abataano, n'emmere y'abataano ebala omukaaga. Kiba kitegeeza ithar. N'olwekyo kwegamba nti al-hadith, bw'otunula hadith ya Nabbi yadullu ebeeraga ala anna al-muslima, omusiraamu yanbaghi an yakuna sakhiyan fi ta'amihi, oba wakisa mu ngeri gy'olyamu emmere, wa an yusharika fihi al-akharin, era owa omukisa okubeera nti emmere gy'olya weegattako ne munno, hatta walau kana qalilan, kabeere ng'emmere eyo gy'ogenda okulya nga ntono. Emmere eyo kiba kibi okukwata omuzindaalo n'ogamba nti emmere eyo abagiga bamulekeraawo, tetwazze kulya mmere wano, twazze kuziika. Ayinza okuba nga agenda okulya emmere y'alina arusaazi, era n'abagenda okuziika bafumba emmere ng'era abazze okuziika be bagenda okugirya. Ono mufiisi yaba agenda okugirya. Bw'agamba nti nno nti enjala ennuma mumpeeka mumuwaalye, bene bana nabo bajja kulya. Gamba tuli ku kigambo al-ithar fi ta'am, omuntu okubeera ng'olina ensa weerekereza ku mmere, oga nti ono abaana bato basooke balye. Kubanga tuyinza okuziika omuntu ku ssaawa, mugamba ssaawa 10, tumuzise ssaawa 11 oba 12, ate abaana bato, ate bo abaana bato babeere nga tebafunye kyakulya okuva ku makya olw'okuba twazze kuziika. Kwegamba min amthilati al-ithar fi ta'am an tuqaddima at-ta'am li dayfika, osobola okukwata emmere n'ogiwa abagenyi kabula an ta'kula min, gwe wennyini yagifumbye nga tonnaba kulya. Bangi nnyo abakola emikolo ne tayimu eri emmere ba tebagirina, naye ng'ate ye kimusanyusa baayise ne balya, ate ye ogenda okulaba nga n'okulya talidde. Kyova olaba nze ebiseera ebisinga bwe nkola omukolo ngamba afumba nti nze okulya kwange kuba kwa kiro, osobola okunzigirako emmere katono n'ogiteeka mu fulasika n'ebirala, nja kulya nga ntuuse waka. Naye ate sisobola kulya mmere ate nga bempise nga tebannaba kulya. N'olwekyo kiba kirungi okubeera ng'osobola okukwata emmere eyo gy'obadde olya, oluvannyuma n'ogiwa ate omugenyi. Era ffe edda we twakulira, edda nga tosooka kulyamu nnyama, naye lwa nsonga emu, oyinza okuba obadde olya then omugenyi n'ajja, then bakwata ennyama yo ne bagiwa omugenyi. Nakyo kikulu. An tusharika ta'amaka ma al-akharin walau kana qalilan, emmere yo osobola okwegatta ne munno newankubadde nga mmere ntono. Tuli mu mbeera egamba nti kya mu mpisa mbi an yasta'thira ar-rajulu bit-ta'am, gwe emmere yonna n'ogirya muntu omu, wa ya'kul akthar min ikhwanihi, gwe n'olya n'okusinga banne abasigadde, ate nga n'emmere gy'olya mushtarikan, emmere ya bonna. Emmere ya bonna. Abalala balina enjogera egamba n'okuba n'eddabo kibi nnyo. An tuqaddima at-ta'am, ate osobola okuwa emmere liman huwa ahwaj ilayhi mink, gw'olaba nti ng'enjala emuluma ate okusinga ku ggwe. Kyalina emmere y'abantu abali mu kidaala, ate bayinza okuba bali abayimiridde ate nga emmere eyo gye basinga ate okwagala ate okusinga bano abali mu kidaala. Ebiseera ebisinga abantu bano abali mu kidaala abantu babalowooza nti enjala ebaluma, naye bajja balidde, ate n'abalala tebalya bisiike, ate bano abanaku be mugaana emmere y'okugirya ate be bannannyiniyo.
Kyova olaba nga hadithi entuufu Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba sharru ttaam, emmere ekyasinga okubeera nga mbi, taamul waliima, y'emmere ey'embaga, yudaa ilaiha el aghniya, kaadi ziweebwa abagagga, wa yudaa al fuqara, ate abaavu ne babaleka bannannyini mmere. Abaavu babaleka bannannyini mmere, ate emmere ne bagifumbira abagagga, ate omugagga anyigamu bunyizibwa ateekamu buteesi ngalo, ate ensiike, ate twanjagala butula, akati ate obutula tebabufumba ku mbaga, basiika busiisi, nnyama nsiike, biki. N'olwekyo oluvannyuma abanaku babasibidde wabweru wa geeti, ate bano abagagga emmere bakuttemu nkwate, oluvannyuma babagaanye okuyigira ne bagenda ne bakwata emmere ne bagikasuka ne bagiteeka ku dustbin, ate ne bafuna omusango gw'okukasuka emmere ate nga bannannyini yo we bali. Sharru ttaam, emmere ekyasinze okubeera nga mbi, taamul waliima, y'emmere ey'emikolo, yudaa ilaiha el aghniya, bayita bagagga bokka ku mbaga zaabwe n'emikolo egy'ebbeeyi ne baleka abanaku. Then ate abagagga tebagenda kulya mmere eyo, ne soda yennyini ne abagagga tebamunywa, naye ate ye omwavu buli soda bamunywa. Ate n'abagagga balina ne soda ge batanywa, naye ye omwavu talina choice. Kiringa akatiba akakuba akafulumya bulooka ezizimbibwa, tekalina choice. Buli ttaka ly'oteekamu kafulumya bufulumya kiki, kafulumya bufulumya bulooka ettaka eriyiseemu. N'olwekyo mina al ithar, mu mbeera ey'okulya emmere, an tatanaazal an at-ta'aami al-mufaddal, osobola okubeera nga eno emmere ey'ebbeeyi gy'olaba nga mmere ennungi gy'obadde ogenda okulya lighayrika, n'ogiwa omulala. Oli ayinza okujja mu woteeri naga njagala kulya kyennyanja, njagala kyensuti, ekyensuti ng'ekyono, naye naga nti ekyensuti kiweddeyo, andi nze kyenjagala nze ŋŋenze nti bakuwe kino ekyensuti, nze mpa ekisigaddeyo. Wasigadde kiki? Wasigaddeyo kya makati na mutwe, mpa ekiriyo, gitwala eno, akale kandi eno, nakyo kikulu. Osobola okumuwa ekyensuti ate oluvannyuma gwe n'oli omutwe, ekikulu kyennyanja. Ate byonna bireeta tesiti y'emu ey'enva. Kankuwe ebyokulabirako nga 3 ku basahaba ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam ebyenjawulo, naye hadiisi zino sigenda kuzisoma mu bulambulukufu bwazo. Waliwo rajulan min al-ansari, olw'omusajja omu mu basahaba ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam, abasinga obungi bagamba yali Talha. Istadaafa dayfan, Talha yafuna omugenyi, naye nga omugenyi oyo yali mugenyi wa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bw'amala okukyala, ndowooza hadiisi eno kanginoonye wano, hadiisi eno kanginoonye oluvannyuma nsome amatini gaayo. Egamba nti Abi Huraira atugamba, hadiisi eri mu Bukhari 3798, 3798, أن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم. Musajja yava Makka najja ewa Nabbi sallallahu alaihi wasallam, naye yamugamba nti nze njala ennuma. Faba'atha ila nisaihi, Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atuma Abu Huraira agende mu nnyumba za Nabbi, zali attached n'omuzikiti 9, afuneyo ekyokulya. Faqulna, Abu Huraira yakonkona ennyumba zonna ez'abakyala ba Nabbi 9, n'akomawo n'agamba bonna basiza kimu nga bagamba
ma ma'ana ila alma mu nnyumba ya nabbi eri bakyala be tewali kyakulya okuggyako mazzi. Allahu musta'an. Eno y'embeera y'abawalimu. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nabbi kyava agamba, man yadhum wa fi riwaya man yudayifu hadha, ani atwala omugenyi ono amulabirire kubanga budde bugenze azze bada al isha munkomeeze w'enkya. Faqala rajulu min al ansar, riwaya zigamba yali Abu Talha. Abu Talha kyava agamba ekiseera ekyo yali mwavu. Ana niri lwaki abagagga buli kimu bye bakikola, naye agamba nti nze omugenyi nja kumulabirira naye nga talina kyeyaleese waka. Faqala ana, nze kamutwale mulabirire. Fantalaqa bihi ila imraatihi, namutuusa mu maka. Faqala akrimi dayfa rasulillah, gwe tuleese mugenyi wa nabbi mumukalibise mumuwe ekyokulya. Faqalat, yali Ummu Sulaim, maama Sulaim kyava agamba, ye maama wa Anas, kyava agamba nti ma indana illa qutu sibyani, tetulina kyakulya okujja ku mmere y'abaana, obwedda nninda gy'oba oleese gye mba nfumba ngozze neeno gye nnyina y'abaana. Faqala hayyi ta'amaki, eyo yennyini emmere y'abaana gy'oba oteekateeka. Wa asbihi sirajaki wa nawimi sibyanaki idha aradu al-asha, emmere y'abaana gy'oba oleeta, abaana beebase tobaze okusa, nababeera nga bazookuse obayimbira obuyimba obubazzaamu okuddamu okwebaka, tulootera okwata omwana n'ebirala. Then oteekewo olutimbe, nze ngenda kugamba omugenyi nti tugenda kulya naawe, then kati oggyeko akataala kasigale mu ddiiro eri omugenyi. Emmere y'abaana obeere nga ogiwa omugenyi wa nabbi. Thumma qaamat kaannaha tuslihu sirajaha, n'abeera nga atereeza amataala. Fa atfa'atuhu, ettaala n'agifuuwa, tadoba n'agifuuwa sayidi yaabwe gye baliira, then ettaala n'esigala ku sayidi y'omugenyi. Kyenjagadde mu hadith, faja'ala yuriyanihi annahuma yaakulaani, ne baswankula ne beefuula nga abalya naye ate nga tebalya, naye nga omugenyi wa nabbi sallallahu alaihi wasallam alidde. Hadith egamba fabaata tawiwiina, beebaka ye Abu Talha ne Ummu Sulaim ogatteko n'abaana be bonna beebaka nga bayala, naye ate nga omugenyi wa nabbi alidde. Falamma asbaha, obudde bwe bwakya, ghada ila rasulillah, ne bagenda ewa nabbi sallallahu alaihi wasallam okusala ya subhi okusaala. Faqaal, nabbi sallallahu alaihi wasallam nga amaze okubabuulira fakiti yakeerewa okusala subhi olw'ensonga nti ono yali akooye ate nga tasobola kumuleka, yagenda okutuuka nga bamaze okusala subhi, naye nga byonna ebibaddewo nabbi amaze okubigamba basahaba. Bw'ayingira bw'ati nabbi n'agamba beebo, nabbi n'agamba dhahika Allahu laylata aw ajaba Allahu layla, Mungu yasese ne yeewuunya enkola yammwe mmwe, min fi'alikuma, ekikolwa kyammwe kye mwakoze ekiro, okubeera nti mwawadde ekyokulya omugenyi ate mmwe ne musiiba enjala. Ekiseera ekyo aya nekkanga egamba wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim khasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Hadith eri mu sahihi al-Bukhari 3798. Kyenjagadde mu hadith eyo oba mu bigambo ebyo bye twogedde nti al-ithar, si kirungi omuntu emmere okutumalamu oba okugwa mu mmere
oba emmere ne baleekaana, abala ekkanzu ne bazifungiza just olw'ensonga nti mmere. Ekyokubiri yali Said ibn Rabi'. Said ibn Rabi' ne Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf qissa mpanvu nnyo, naye hadithi eyo eri mu Bukhari 3937 3937. Nabbi akha baina almuhajirina wal ansar. Nabbi yateekawo Muslim brotherhood wakati wa abantu b'e Madina n'ab'e Makka. Bamuhajiruna abaava e Makka okujja e Madina, ba Ansari b'e Madina baali receiving refugees abavudde e Makka, n'abafuula ba Luganda babiri. Akati Abdurrahman yali mugagga e Makka, n'aleka buli kintu kyonna, ne bamuggyako ssente ze zonna n'ensolo ne bagimuggyako. Yatambuza bigere okuva e Makka mpaka Madina, mayiro 450. Nabbi n'asituka mu muzikiti n'agamba inna ikhwanakum almuhajirun, baganda bamwe bana bavudde e Makka, taraku el amwala wal awlada wazzawjat wal basatin wal aradhi, balese amataka, balese abaana, balese maali, balese abakyala, ne bajja gye mulimu ab'e Madina. Fahal tuqasimunakum fi ta'am, musobola okwegatta nabo ku mmere, ne mwegatta nabo ku ssente n'ebirala, ne mu kwebaka. Basahaba bavudde e Makka bakaaba, nabano ab'e Madina nabo ne bakaaba. Nabbi kyava ateekawo brotherhood wakati wa buli bombiriri, we Makka ne we Madina. Abdurrahman ibn Auf n'abeera nga muganda wa Saad ibn Rabi' mu bufunze obw'ekitalo. Akati baba batambula nga Saad ibn Rabi' n'agamba Abdurrahman ibn Auf, engeri gy'oli muganda wange sigenda kukkiriza kusula mu muzikiti, jangu tugende ffenna eka. Baali batambula, n'amugamba n'emmere gye nnafumba ey'abagagga, nze ndi musajja mugagga, tofaayo enkya tujja kufumbira emmere ey'abanaku gye mulya. Naye nga takimanyi ono gwagamba omusajja mugagga, n'agamba twali buzibu. Oluvannyuma ne baleeta emmere ku dayiningi. Ono yagenda okulaba nga amanyi okuliisa obuti, amanyi okuliisa wuma, amanyi bino bya prostige abimanyi, amanyi okuteeka omuzigo gundi ku mugaati n'ebirala. Ate bino wabiyigirawa? N'agamba bimanyi. Emmere eri expensive. N'agamba nze Abdurrahman. N'agamba gwe Abdurrahman omugagga, Nabbi agambye nti olese ssente zitalinalina n'ojja eno nti. N'agamba siyinza kubeera wano nga nnyina abakyala 2 ate gwe osoze mu ddiiro nga tolina mukyala. Ngenda baleeta abakyala 2, then ofuneko gwe weegomba mutalake agende mu idda, oluvannyuma omuwase, then ne ssente ze nnyina tugenda kuzaawulamu 2. Ssente ezo tuzaawulemu 2, oluvannyuma gw'otwale haafu nange ntwale haafu. Allahu akbar. Naye Abdurrahman ayogera ekigambo kyali kikulu. Ekigambo ekyo fakiti hadiisi eno kambeere nga njijjayo nga bweri. Ekigambo ekyo kyali kikulu. Bwe yamugamba nti nedda ssebo, barakallahu laka fi ahlika, Mungu ateeke baraka mu bakyala bo, wa maalika, era Mungu ateeke baraka mu ssente zo. Dulluni ala ssuuqi, ndagirira akatale gye kali. Farabiha shay'an min aqatti wassam. Oluvannyuma namugamba akatale kali wali wammanga. Namugamba naye mpolayo sinyisi 10. N'agamba ezo nkuwadde kulya binyeebwa, ngenda kukuwa ssente hafu ku ssente ze nnyina. N'agamba nti ampola bwozi. Oluvannyuma
n'agenda ne sinyisi 10 n'agenda n'asuubula omuzigo omuganda omuzigo omuganda e Saudi Arabia. Bw'asuubula omuzigo omuganda ku 10 n'afunamu 2,000 n'akomawo n'akwata 10 n'alumuddiza. N'agamba sente ezo ziizo, n'agamba empola, n'agamba ezo sente nakuwadde kulya binyeebwa, n'agamba nti sente ezo ziizo. N'akomawo n'akwata 10 n'alusuubuza n'afuna 2, n'addamu n'asuubuza 2,000 n'afuna 4,000. N'agamba bwe nziramu n'enfuna ssente nina okuwaako nabbi ssente kubanga obuzibu bw'alina ne bali Fijizi bangi ba ahali suffa bali mu muzikiti mwe basula. In fact nabbi yagenda okufa nga mu muzikiti mukyalimu abanaku abasula mu muzikiti gwa nabbi baali 93. Kyonna kikulu. Ate olaba bw'aba walimu ate nga bagoba abantu basula mu muzikiti. Nabbi yagenda okufa nga mu muzikiti mulimu abantu 93 ba ahali suffa mwe basula mu muzikiti nga tebalina ssente za kupangisa mu Madiina n'ebirala. Oluvannyuma n'agenda n'4,000 n'asuubula omuzigo n'afuna 8, n'ajja mu muzikiti n'agamba 4,000 ziizo obusiraamu bubeerewo naye 4,000 kantandikireko. Nabbi n'amugasabira edduwa n'amugamba Allah ateeke baraka, kigambo kinene, Allah ateeke baraka mwezi 4,000 z'osigazza ne Allah ateeke baraka mwezi 4,000 z'ompadde. Ensibuko ya Abdurrahman bin Auf okugaggawala n'evaawo. Hadithi nkikugambye weeri Bukhari 3937. Tugamba empisa ennungi obutalwanira mmere, obutakubagana, obutakkakkanya balala, onaalya n'onaalye, oba oli asoose asooka alye, nabano abaluvanyuma nabo balye, awatali kulengezza na kukakkanya na kuyogerera ku muzindaalo. Ekyokusatu, إيثار عائشة رضي الله عنها على أبي بكر وعمر بن الخطاب رضي الله عنهم جميعا. يلي عائشة رضي الله عنها نبي صلى الله عليه وسلم nga amaze okufa, kubanga hadithi egamba buli nabbi waafiiridde bamuziika. Nabbi sallama bw'amala okufa ne bamuziika mu kisenge kya Aisha. Aisha n'agamba kino ekisenge kyange, ate nabbi bwe bamuziise, nabbi bamuziika mu nnyumba ye mu kisenge kya Aisha. Tenosanga abawalimu nga batusomesa nga bagamba nti okuziikibwa mulimbo sunna. Kiba kitegeeza n'ekigambo sunna omuwalimu aba takimanyi makulu gaakyo. Singa okuziikibwa mulimbo sunna, nabbi bandibadde bamuziika mulimbo, naye tebamuziika mulimbo, bamuziika mu nnyumba ye. Osobola okwogera ebigambo ate kino khaaso biki kati tosobola kugamba sunna ate n'okiteeka ku limbo ate nga nabbi tisibe bamuziika. Ne basahaba bangi babaziika wabweru wa limbo ye Baqi, ate ne mu Baqi era mwaziikibwamu abataali basiraamu nga Abdallah ibn Ubay ibn Salul. Bisiiwasiiwa naye nga byebyo. Ekikulu mu byonna bwe bamala okuziika nabbi sallallahu alaihi wasallam mu kisenge kya Aisha. Aisha kyava agamba nti okay, nange wano bagenda okunziika, bagenda kunziika wano mu kisenge kyange okulinaana ne bba wange. Abubakari n'agamba omwana ngambye ekigambo, kubanga twali kifo kye mbadde njagala kuziikibwamu ng'ekyo, naye omwana ekifo akitutte. Oluvannyuma Abubakari nga wayise emyaka nga2 ng'agenda okufa, n'ayita muwala we n'agamba wali wagamba kiri ekifo kikyo era okyagadde, naye nze nkuzaala ate oli nabbi yali mukwano gwange tuli ffenna. In fact Allah yamuyita sahaba wa nabbi idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah yagamba nti Abubakari sahaba wa nabbi, oyo sahaba wange. N'agamba gwoli taata wange nzikiriza bakuziika awo. Ne baziika Abubakari kumpi ne nabbi.
oluvannyuma Abu Umaru n'agenda ku bukulembeze myaka nga 13 yali asaza subuhi. Abu Lu'lu al-Majusi n'amufumita ekiso ne bamutwala nga sikyakyala agenda kufa. Bw'atuuka mu maka ge n'agamba nti naye ani afumise nti Abu Lu'lu al-Majusi. N'agamba alhamdulillah ng'omuntu anzise si musiraamu, kubanga singa badde musiraamu tabwe badde genda kujja ne fitina mu basiraamu, naye alhamdulillah. N'agamba Abdallah mutabani wange Abdallah bin Umar nti nzuno wendi duka zambwa duka emisinde ogenda ogambe Aisha mu butuufu wali yagamba wawe naye teri kifo kyenjagala ku nsi nga kuziikibwa kumpi ne Nabbi n'Abubakari, mugamba aseseetuke nze banziika awo. Aisha kyava agamba nzikiriza oli muganda wange ate baali bonna nga bateeka ettaffaali ku busiraamu, nze banziike gye baagala, banziike gye baagala. Ebifo ebyo mbiwaddeyo taata wange era nkiwadde ne Umar ibn Khattab, kiba kiyita al-ithar, yerekereza ekifo eky'ebbeeyi. We baaziika Nabbi ne baziikawo Abubakari ne Umaru nga bijani bir rasul. Ekyo bolaba atugambe nti qalbi fil Madina, mutima gwange gwonna guli Madina. Awo bwe ntuuka e Madina ne mbeera nga nsalidde ku Nabbi kimala. In fact tambudde n'abantu bangi nnyo nga tugenda okukola umra, naye omulimu omukulu mayambala wa tawakkalu gwakola nga yakatuuka bw'ati e Madina nga tannaba na kuyingira mu ruumu wagenda kusula, adduka zambwa n'agenda n'asaalira ku Nabbi n'amutolera salaamu, oluvannyuma n'asooka ayingira mu ruumu mwagenda. Ekyo kya bbeeyi, kigambo ekyo kyankwatako nnyo kirungi. N'olwekyo twerekereze mu mbeera ey'okubeera nga ebigambo byaffe tebiba binene ku bawalimu bannaffe, ate tetulumba abakulu mu ffe mu irimu. Abantu balina irimu naye basirise, naye ng'ebintu ebyogerwa ku social media bakaba maziga. Ffe abaatusomesa bwe bali terobagamba Seka Abubakari musoke waali, naye teboogera Seka Abutahiyu Kinobe, Rashid Yahya Semuddu, oyo Dokita Mulamba naye asirika tayogera, talina fatuwa gyawabukyanga akomawo. Atawamu n'ekyo twasoma ffenna. Baseka Sufyani Muguluma weebali fatuwa tebawa, naye fatuwa zemu ez'obulekanaku ate nga zakkaafuwaza n'okubaddaha buli muntu yenna. Empisa ezo teziba nnungi. Wal hadithu baqiya, tukyagenda mu maaso n'okulaga ebimu gamba ebiraga empisa embi, ate nga bo basahaba baali balina empisa ez'omuggundu nga beerekereza buli kintu kyonna, n'okubeera nti omusiraamu togwa mu mmere. Lwaki mugwa mu mmere? Lwaki mukwata kazindaalo nga mwogerera emmere ate nga ne mu kuziika mulimu abatali basiraamu? Ne balaba nti purobulemu yaffe mmere. Purobulemu yaffe si mmere, naye tubeera bakkakkamu. Ab'omuyala alye, atali muyala talya. Tusaba Allah atulage amazima tugagoberere, atulage obulimba tubeere nga tuulika. Wal hadithu baqiya. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.